biwetiiye bino bisoose kubakana na mulimu gwa kukola kkubo we binaayita okusobola okutuuka mu kifo awagwenjega. Kyaddaaki gavumenti etuukirizza ekisuubizo kyayo eky'okuleeta wano ebyuma biwetiiye mu kaweefube okuyambako okuzuula ebisigalira by'abantu ababikirwa ettaka wano. Ebyuma bina bye bireeteddwa nga bisatu ku byo bipangisiddwa woofiisi ya ssaabaminisita so ng'ekyokuna kye kiweerezeddwa okuva mu kitongole eky'ebyenguudo. Ate bijja kubeera wano birabe nti no buli muntu yenna asuubidde okuba nga ali wansi w'ettaka eryo aggiddwayo. So tusuubira nti n'engeri gye ebyuma bikola nnyo okusinga abantu guno omulimu tegujja kutwala bbanga ddene. Neera oba wiiki emu oba bbiri tulina okulaba nti n'omuntu yenna ali wansi eyo tumugyeyo. Ebimotoka bino era bisuubirwa okuyambako mu kusikawo ettaka lino eryayugulukuka nga liyibwa wansi mu lukonkoko wala nate akabenje akalala okugwawo. Bino ebyuma era bigenda okukolesebwa kulabika nti no kino ekifo ettaka baliteeka mu butekenkefu liremu ate okuba ery'obulabe eri abantu abali mu bbali muno. Olunaku lw'eggulo ssentebe w'ekyalo kino James Kuno bwe yafuddeyo n'atangaza ku muwendo gw'abantu abasuubira okuba nti be baabutikirwa ettaka. This one. I am sure that there are 12 people who died in this landslide. I am sure as a chairman of LC1. Baabatuuze bakyagumbye mu kifo kino nga balinda emirambo gy'abantu baabwe. Kyo ekitongole kya Red Cross kyagenda mu maaso n'okubaako obuyambi bw'ekituusa ku bantu naddala abo abaayonoonebwa ebintu byabwe. Kyokka wadde ng'ebimotoka bino bireeteddwa ne bwe tujjidde ku mpewo twabadde mulambo gwonna gwazuuliddwa. Julia Senkandwa, NTV.